manya mbeera waso Emmanuel okutuusaako ebirina okuba ng'omanya mwebale kubeerayo okutugoberera n'okusubscribinga n'okusharinga n'ebirala n'okutegeera byeba mulonzeemu omukulu omulimu gw'amaanyi nina Rose Constructions ku nsonga z'ebyokuzimba Edgar Wycliffe ali mbeera naye 0788875 banoonyako kuba plani z'amayumba kuzimba n'ebirala ebifaanizaako ng'ekyo ojja kuba ati oli safe and steady ekiriwo ebimu ku bitongole bingi bikoseddwa mu lockdown eno naye abasinze okukosebwa bema entertainment ennyo n'abamabaala six down the road tebakola officially abakola bakolera mu bubba kyekisooka bwe bityo batetenkanya batetenkanya amabaala bavuddwa n'ebyokubira omulanga nga beegatira mu kibiina kyabwe kibanjiddwa nga legit entertainment bars ekibiina ekibagatta association yaabwe nga bagamba nti mutuufu embeera batabuseeko abasinga obuja amabaala boolekedde okuva mu bizinesi eno ekyo kimu ekyokubiri bagamba renti atabuse bananyini bizimbi kwe bapangisa abamu ku bo batandise obikyusa batandise obifuula amaduuka for example ebbaala ng'erya Spoon X Lounge baalikyusiza ebbaala lya Four Ways ku side zeri ku Salama Road lyakyuse erya Spoon X baalitemyetemye ne balifuula amaduuka oba okitegeera bw'ogenda ku Happy Boys wano e Busega nanyinira agamba nti yali food hotel oba okitegeera olw'ensonga yali takyasobola kukigumiikiza kusula renti n'okusasula abakozi be abaddukanya emirimu n'asala bateekewo ewooteri newakubali ekola katono tekola nnyo oba okitegeera bwe gutyo bwe guli so bali muka okubira omulanga baga gavumenti ebayambe ebaggule newankubadde mu speech yeva okwogerako emabega gavumenti era gasuubira naye okubayamba kubakola ki kubaggulira so amabaala gagudde ebifo ebisinga biggaddewo abamu bagamba nti ebintu byebalandoli baabyawambako baagala sente za renti oba okitegeera abamu basenguse bagaza ebyalo tebasobola kungudde ez'enjawulo obeera kubobolola emmotoka nga zikkirira ezitisa ebintu byamabaala na biki oba okitegeera bizinesi eyo era bikanti eri heated ku mutwe era nga era nabo bagamba nti niyo bana abazeemu okubaggulawo bangi ku bo bayinza obutasobola kuddamu kuoperatinga oba okitegeera kubeerawo so era bampalasitulu bagamba nti abantu bangi abadde bakola nabo ba DJ ba waitresses ba bouncers bangi abakola amabaala ago oba okitegeera tebakyakola tebakyalina mirimu oba okitegeera abakungu bagamba nti bananyina balaza bakubira essimu abantu abaana nti mulee mukama wange ennyamba naye nga tokyalina ssente bezikola ki webajasobola gyedde gavumenti bagamba nti gavumenti ebayambe waakiri balowoozeekuko ne bakubadde mu speech ekyakavawida kikatuna nnyo mabega president Museveni oli yaogere talazeemu nti talina na kirowoozo kyonna kigenda kugulira amabaala ga oba okitegeera so abwe gutekaguli nze wasomanoyo webalinnyo okuba ng'otugoberera.